Here are the campaign guidelines that you have to use. Like I've appealed to other candidates that have been here before. Request you to be law abiding. She is a candidate for NUP. Read through Kazo Angola. So these are the guidelines. Campaigns, we pray that you conduct your campaigns in a peaceful way. Anyinga Mama Hosna, Direct Councillor to be Kazo Angola Central. Wengenda okutandikira nga maze okwewandiisa genda nzireyo ku ground ziremu nnoonya akalulu wadde nga nkimanyi ground ngiina. Ebizibu ebiruma bannakazi Angola kasasiro myala bannakazi Angola mbasuubiza nti nja kusobola obbagogolera emyala n'okuyoola kasasiro okubatuusizaayo ebirowoozo byabwe ku division n'okulondoola enkola za gavumenti. Bannakazi Angola mbasuubiza abazadde abateesobola tulina basare zengabira abaana nga nkolaganira wamu ne Honorable Lukyams Tone tutuukiridde amasomero ag'enjawulo mu kitundu n'agatali ga mu kitundu tusobole olaba nga buli mwana wa Kazo Angola asobola okusoma. Omwami wange ekifo kya kansala yakimalamu emyezi 9 gyokka n'afiira mu struggle ng'agenze mu Amolo n'afiira 10 mu by-election ya Amolo n'afiira 10. Bye yali akoze yali alongosezza abantu ekitundu nga Kazo Angola agirongosezza nga tekyalimu kasasiro ng'emyala ginyirira naye okuva lwe yafa balwawo okuteekawo okulonda. Kati bannakazi Angola ebizibu byabwe mbimanyi olw'okubanga twali tukolera wamu n'omwami wange. Kusoomozebwa kikoze osanga Returning officer for Kampala Electoral District, pursuant to the Parliamentary Elections Act Cap 177, declare Muchiri Sadat duly nominated as a candidate to contest for the election of Member of Parliament for Kawempe Division North constituency in Kampala District. Signed this date, 26th day of February 2025. Congratulations. One people, one Uganda. Tuwangudde tulinze kulayira. Longa Khalifa wewe. And I hereby hand you a copy of the campaign guidelines that will help us have a smooth campaign. I urge you to be disciplined and please come on Friday 10 a.m. with a proposed program for your campaigns in the 9 parishes of the constituency. The purpose is for us to harmonize those programs. That's why I'm saying it's your proposed program. Then depending on what others will have, what we shall mutually agree, that's the one that will come up with. And we request that you follow it, do not interfere with other people's programs, and we urge other people not to interfere with your programs. Run a civilized campaign, and wish you the very best. One Uganda, one people, one people, one Uganda. Khalifa oye. My papers are heavy. I'm one of the candidates with the best results. According to my appearance and what people have been thinking about musicians, that musicians didn't go to school and musicians are not educated. We are not bright enough for such positions.
So they wanted to first clarify from my former school, from the Ministry of Education. That's why there was a delay. Yeah. Yes, please. Yes, despite that, the remaining time is about 11 months. My main agenda is on mainly we are focusing on 3 points. That is economic development, the health sector, and fighting corruption. Because corruption is the leading cause why people are suffering. Why? Something well, like government programs like PDM, when they come, because of corruption, they only benefit a few, and the majority suffers. So fighting corruption, African countries are suffering just because of corruption. I've got a chance to travel with being a musician. I've got a chance to travel to other countries like Dubai. The other month I was in Qatar. But those countries are far better, not because they are so rich, not because they are a bit different from our countries, just because they have leaders who love their country, who are patriotic about their country. But here, our leaders are corrupt. So, one of my main focus is on fighting corruption, servant leadership, unity among us, prospering together, fighting for the rule of law. Byetaagisa kubanga abamu nkuffe tutya empapula zaffe zibba, watabawo security empapula ng'ezange zitukula bayinza okukola ki kuzibba, ate nga next time nyinza okuba nga neetaaga position endala enneneko okusinga ki okusinga eno, naye just wenyinza okuwabulamu aba security nti nno tukolaganire wamu. Poliisi eriwo okukuuma ffe n'ebintu byaffe, teriwo ffe kukubagana nayo. Poliisi tubadde tugisaba nti nno mu mbeera yonna yonna ze wemazize n'abawagizi bange, poliisi baba deployinze muli batono, muli bana, ffe tuli over 500. To making abantu abo kuba mookinga kulaga nti nno oli mu kunyoomoola omukulembeze waabwe, kubanga kijja kutuviiramu obuzibu. Ekirala, poliisi mbadde ngisaba nnyo erwanirire effengayo ku ddembe lya bannamawulire. Omwana munnamawulire aba asindikiddwa akole nga guwa poliisi, bw'osindikiddwa era at the end of the month osasulwa omusolo. Munnamawulire abaze ne kamera ye n'essimu ye, bw'omubulookinga okuyingira okwata amawulire okutuusa ku bantu information kiba kyabulabe nnyo. Obanga agamba olina kyokwekerera, twagala ebintu bibeere byerufu, bibeere transparent. So poliisi mbadde ngisaba mu bantu bwe musinga osobola okugaana abawagizi bange, that I can understand because the place is small and mu avoiding a congestion. Naye bannamawulire bo mubakole ki mubaleke. For example, waliwe batukwatidde wa poliisi abadde mwenanja kwegamba bonna n'abakambuwalira abasindikira ne kamera zaabwe, ekitali kirungi. Era mbadde nsaba poliisi eddembe ly'abannamawulire ddyo mulireke. Munnamawulire yatutuusaako ebyo ebizibu abantu ebibatuukako mwe gye mutaba, oba naffe ffennyini gye tutakola ki gye tutaba. So bakazi battu abo balina kampuni ze bakolera, bw'abaza okusaka amawulire ayagala eri addeyo bambi bamupromoting ne ku mirimu, bamusasule bulungi, bakama be bamusiime. Kakati bw'omugaana okukwata emirimu gye, naawe gwe naawekera ku makya nga bakuganya okukola omulimu gwo, at the end of the month ne batakusasula. Musinga okwekalakasa nti babasasula leeti, babasasula katono. Nuno omwana buli emirimu gye bwatagikola bulungi bajja musasula katono, tebajja mu promotinga. So tukwataganire wamu, tukolere wamu, kubanga nga wegambye nti mu core values zange nga nze ng'omuntu njagala nnyo okukwataganira ki ewamu, nga sifuddeyo oli wa ddiini ki, oli wa kibiina ki, oba ovaawa, wasoma ki, oli mugagga oba oli mwavu, tukwataganire wamu. Uganda ffenneetu.
Omwana bungi mukitezi bwe yaleka abaana bange kitambula nabo. Njagala okwebaza omutonzi nannyini ggulu n'ensi olwa ekiseera kyatuwadde okulabikako wano ku kakiiko ka Electoral Commission, era njagala okwebaza ttiimu yange gye ntambudde nayo, Sekenda proposer ne Sekenda abaakoze omulimu ogw'amaanyi ennyo. Njagala okwebaza Electoral Commission nti atendwisizza nga balala kubanga byonna bye babadde beetaaga mbadde mbirina mu mabaasa ag'enjawulo, mbikula bubikuzi, mbikula eno, mbikula eri, era ne mbibawa. So njagala okubebaza nti wabaddewo teekateeka oboolyawo ennuŋŋamu. Njagala okubeera nti oboolyawo ntegeeza ku Uganda Police Force n'ebitongole ebikuumaddembe nti tebatuwadde mwagaanya oboolyawo kutuuka n'abantu baffe eno, nga n'ebifo ebimu we tubadde oboolyawo tuteeseteese okulaba nti twogerako eri abantu baffe nabyo babisazeeko, era tetukkirizibwa oboolyawo kwogerako n'abantu baffe, ekintu oboolyawo kye tulaba nti kitumazeeko eddembe lyaffe nga abeesimbyewo. Tuli mu kutiisibwatiisibwa kuba kati bw'olaba environment ya wano oyita mu byokwerinda ab'enjawulo bakubuuza kino bakubuuza kiri. So newe mbadde nzija wano mbadde nina okunominatinga ssaawa ndowooza 4, naye ngenza okuva ku ofiisi zange okulaba nti ntuuka wano. Wabaddewo roadblocks ez'enjawulo, babuuza kino babuuza kiri, basooka kuba masimu eno ku confirminga, so ne wabaawo delays, naye ndowooza nti kino kigenda kukoma leero, tetusuubirayo oboolyawo nteekateeka ndala zonna eziringa ezo oboolyawo kutyoboola ddembe lyaffe, oboolyawo bantu kubamalako mirembe, kubanga akalulu kalina okubeera mu oboolyawo amazima, kalina okubeera kakeeru, kalina okubaamu obwerufu, ne bannakawempe North okubazzaamu essuubi nti akalulu kagenda kubaamu obwerufu. Naye embeera eri wano eraga nti bannakawempe North babatadde mu kutiisibwatiisibwa, babatadde mu kutya. Mpuliddeko nti ne candidate omu bamukutte, ekintu oboolyawo ekitatusanyusizza nga ffe ba candidates, kubanga abadde alina naye okubeera wano, kubanga yabadde anzira yadda ku nze kulaba nti anominatinga. So njagala okukivumirira okutwala omukisa guno, okukivumirira n'abamulina yonna gy'ali asobole okubeera nti ate okuba talina musango alina okulabikako wano olunaku olwaleero. K'ebyokulonda kalina okubeera nti keetengeredde nga kalina oboolyawo kalina obuyinza obulagira nti police force n'ebitongole ebikuumaddembe bikole omulimu gwabyo, so si kukwata bawagizi, so si kukwata ba candidates ewatali oboolyawo nsonga ya busimba. Tusuubira nti akakiiko k'ebyokulonda ku mulundi guno walina okubaawo enkola ennuŋŋamu etabaddeewo oboolyawo mu biseera biri ebikadde mu by elections ezibadde zizze zibaawo. Eno by election njagala ebeere nga esetinze precedent nga abakuumaddembe tebakuba bawagizi, abakuumaddembe tebeetaba mu kulonda, abakuumaddembe tebeetaba mu kuwamba ba candidates. Kireetawo ebibuuzo bingi, era wano njagala okuyisa eddoboozi lyange eri chairperson wa Electoral Commission Justice Simon Byabakama nti embeera eno senga egenda mu maaso bweti, bannakawempe North bajja kwediima baleme kulonda, kubanga
be bakuba akalulu. So senga bagenda mu maaso n'okubatiisatiisa tusobola okubagamba nti temulonda ekifo kisigale nga kikalu kubanga sayinizi zonna eziraga nti akalulu kano tekajja kubaamu obaolyawo bwerufu. So twagala okulaba nti eddoboozi lyaffe lituuka, abantu bagende bakube rallies zaabwe, ate ekirala tulinde nomination, tulinde olunaku lwe balonda okulaba nti obaolyawo abantu balonda omuntu gwe bagu. Kisookera ddala akakiiko k'ebyokulonda wano mubaddemu technicalities nnyingi. Nasookawo wano mu ntandikwa ndowooza before nenkola registration mu kitabo kyabwe ekyokulaba nti mbeerawo nze nsooka nominatinga era ne bakikakasa. Then oluvannyuma ngenda okuwulira amaloboozi nga gagamba nti ojja nominatinga ssaawa 4. Ekintu kye tulabye nti obaolyawo kyakututyoboola obaolyawo kuteekawo technicalities ez'enjawulo. Thank the Almighty Allah for enabling me reach this venue. I want to thank my proposer and my seconder for standing with me. Today we've had a successful nomination. I want to thank the Electoral Commission for conducting a fair process. I want to thank the people of Kawempe North for believing in me. I want to talk about the Uganda Police Force and all other security agencies who have now started blocking candidates and their supporters, which is very, very wrong. And actually, it's my humble appeal to the Uganda Police Force, the IGP, and the UPDF, not to engage in such processes, because we have a right to proceed with our supporters. We have a right to access these premises as required by the Electoral Commission.